Fukoli, Alan Cruz Gemanya, wabali nyo kubela nga ati mugana ngo tuwe kumirako, no kubanga ate ogena maso, no kubanga usubscribe nga kumukutu guno. Kale, no renso ngeyo, tukulete bisinga, tukulete da amauli ya gawa kwa tagana kuba celebrity vo. Onako rarelo, nina mkwano gwange, mchala, imbe nyimba nyingi nyezi kwa ata kuba chala, ya kuyimbiro, mkisa guaba chala, emikisa java kazi, siminji, and of course, Yeah? Anti zimanyi si minji. Mwaizaba saja zi mtono. Mbo jafe zi mtono? Iye. Jamwe zi minji? Luwache? Minji. Tuliba nja ulo. Ok. Katonda ya tuwa muka liya kenja ulo. Oh. Nenguli smart nyo. Thank you darling. Obla mbugamba. Mulu unji. Akulaba, omlundi ogusoka. Hagamba, mchala choyo. Ono mchala, aiti mpitibwa, no siitibwa. Amanya gange nze Betina Namukasa. Betina Namukasa. Nze muno bwola ese muno bwe businzo okunkuba. Nero makeup anya kayisizamu. Era buli jang kola ko makeup wange bamita Caro Jingo. Caro Jingo. Okay. Obulamu bulungi. Bulungi dia. Okay. Gwa ina hiti mu kibuga sawa zino. Ne Maula na ne Rain. Kitibwa kya mukama. Oluyimba lumanyi dorutya. Oluyimba long time. Long time. Okay. Kakola sketsingo kwagala. Okay, kono obukisi no obupeke. Kenjagala nzompe mtugene maso. Pretty Betina dale wanji. I wanna double baby your mahari. I wanna do what? Double baby your mahari. Okay. Mbade nkumisi masheri. Kamesela mbule tale. Story mujijawa. Kwa kuchini? Kumbela yenu jetuba demo ya quarantine. Nga bulio mwantu manyi bulio tuwa teke wamu quarantine uruwa corona. Nga bulio mwami singa mune. Nemumale visi ya binyi nga tulimonju. Kati yao. Ani ya ita mune mwesa nga mutia mwasinka na mstudie mbela ya lietia. Embera ababavubuka ababiri Maulana ne Rain mbagala nyo nagwa mukwano ne comedy wabwe nti ne webaze wonanga bagenda olusi wababera ku La Bonita ngenda wone embala babaga bagenda kuberawo nga ngenda ne embalaba era ne bwe bavawo nga badda walala ni ngenda nga bagoberera era ne embe yongeza kagamba nagwa mukwano ne comedy yabwe ne mbagala okuva ku lunaku lwe nabala kati nemfu no mukisa ate nemfu kamukwano gwabwe nitwagala na nyo bambi ne bafuka mikwano jange mpulira kati awo wetwava ne tufuna idea. Okay. Anya mujizimba mutia na inze nagamba bugam nagamba Rain twayogera nga abasaga ne mugamba Rain tuje tukole yakayimba kubanga Rain ayimba aina wabula wafana na nyoko abada ayimba kati lumu na mugamba tuje tukole yakayimba kati kirozo ne bakigula kati ne tufuna ne Rain enough no muandisi bamwita Josias the writer. Na tuandikira kayimba. Okay. Walonze party ya singo kunyimira jo singo kunyimbira. Egamba njagalo nyimbira yo verse jo yimba handsome kangaras. Wasimba chitoke chaloka ena kayimba kabala handsome kangaras. Mvuga vukange mbalasi. Twa karanti. Enkambwe ngaba jasimamini. Taone cheyo cha juzi wanone nzikeza dukatumbi. Wow! Kati bwongo rabinga sigamba nti wanywede gwa zombi. Kitegeza ki? Ekitegeza ki? Awese tegede bulungi bwa. Soko kadde mbo okola ki? Otera kula movies. Waliwo movies zino zibera mu bizombi. Nga kiyinza okujja nekiku penka. Kati oba simanya ontegera. Kati yali agamba bwajja na nakurabinga tsirowoza nti oba yanywedde buli gwa zombi msayi gwa zombi. Handsome kangaras yabera atya? Handsome kangaras bannange oba nkunyonyole ntya ndowooza nga bwe weeraba kati kati bibaluma sokoddemu kanyimbire ng'oyimbira nze kayimbire handsome kangala kayimbire nze kayimba ng'otekawo cruise ng'otekawo nze cruise wa simba chitoke chaloka ena kayembe kabala handsome
kangaras vuga vuga ngebaras so Bettina kana kaimba kakuta like chicho inzo kwebaza abawagizi abana ku TikTok baka kola byebagala byonna byonna echo kwebaza chonsoka kwebaza mukama kubanga nafete twamanya nti akaimba kainzo kuvamu bwekatyo nti twakola chintu nga tulinga abasaga na ya akaimba kafuse kalunji eri abantu nenebaza ndala ndala abantu ababa wagizi bambi batulaza omukwana kayimba bakagadde ko katambula ku TikTok abantu mwebale nnyonyo mikwano mwebalire ddala mwebale kwagala Bettina na Mukasa mwebale kwagala Rain and Maulan okay abana abali ku che Saudi yao baka koze ebintu ku TikTok na ye bako nebigambo byobagambe bibazamu amanyi je bali ku che bibazamu amanyi ekisoka mbagamba nti toko wa kusaba tandi kango gamba bana mwe bebaita bakadama bali kucheyo sija kogera kigambo anti naye anti kale chikose kigambo kibamanyi mikwano jange mwe nabali kucheyo aba wagizi ba Bettina na Mukasa aba wagizi ba Maulana and Rain chenso ko kubasaba kiri kimu titemuko wa kusaba okusaba kintu kikulu nnyo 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 eyo jemuli sibyangu na ye kyemanyi bwofukamira n'osaba mukama buli kimu akigonza nze byange okutuuka wano wentuuse wendi abadde mukama singa sikatonda sina kyensobola nze nga Bettina era nange mbasaba mwekwate omutonzi owa wigiye ebipapula ebyani yagikola bulijjo neebuuza wigiye ebipapula ankolako makeup era kwa akantu ako kandabisa video yeyo nisuka nenjiddamu emirundi ejuwera Carol Jingo bambi aina art munji muye okay. Muye aina art munji ani yakwambaza kololunako kololunako nze nenonyeza byokwambala okay. Oyimbye ku mikolo gy'abano ogugo gwadde ogwa naye alani nakugamba era nakugamba nirudi ne katika nkudiremu anti ogambye mikisa gya bakazi jo minji tewali munamukiso ne jange minji jali ne jange minji naye ekiseera ekyo tekinatuuka kansoke mbeko wentambuza music ono katono then bwe mba nga ndaba ninga ayimiridde obulungi awo n'ekyo kiyingirewo olusambe gawuni amazima okay. Kale bigambo byebisemba eri bafanibo. Ebisembayo nsoka kwebaza Alan Cross Uganda olw'omukwano gwoninako olw'okulikaseera okundeeta eri abawagizi bange bambi n'obantu saako webale nnyo kikwano webalire ddala handsome kangalas. Kale omwana akyongeddeko ate siyinza kubanga ate nkisusa omwana akkiriza n'agamba handsome kangalas naye mulaba mutya handsome kangalas ne beautiful kangalas kiba kitya muzibe bulungi mwera naye ngegenda mumaaso bere ng'osubscribingako Cruise wanje tobasiibula mikwano era nyongera kubasaba nti bongera ku subscribing on my YouTube channel Bettina okay. Namukasa music wange nawe mwagala omusanga wo Facebook Bettina Namukasa Instagram Twitter bona twagana kuda mukusa mukono Bettina no ndi namu ndi yeyo era still ndi mufumbiro yeyo unabyo fumba okay poso chocha temu gugundi ni igozi yavao kati buli mwako la neda mukwano we erinze njendi okutusa nga muzeyi ultaya ne mami Irene nga bazze ne babagamba nti ekibiina kivuddeho nze ugende gwe joli kale tusubira kayimba kyakalala ogenda kukola nani omulala John Black kino palaso kati kino mukama yasinga okumanya kubanga ne kino nali simanya kati mukama yasinga okumanya tulizika kityo kubanga oyina hiti mu karantini essanyu liba lingi kwegamba n'ebigambo bikubula n'owulira nga kwegamba ekitiibwa nkiddiza buddiza mukama ye Bettina na Mukasa Alan Cruise gemanya ku Cruise Exclusive genda maaso obeere ng'osubscribe nga nno munange obeere nga ate onyumira ebisingakaawo kyoyina kyona kyoyina okumubuuza oba oyina kyona ky'omubuuza komenti nga wansi awo nja kuba ate mu kufunya mu part 2 otherwise for now njagala okubeera nga mberekereza musibe bulungi mwera.